Nga amasomero gaddamu olunaku olwaleero oluvannyuma lw'emyaka 9 nga gali ku muggalo, Ssabasumba omulondo w'essaza ly'Ekereziya Katolika ekkulu ery'e Kampala kitaffe Paulo Ssemwogerere asabye abakulira amasomero babeere n'omutima omusaasizi ku bye basaba n'enkwata y'abazadde mu kiseera kino. Kitaffe omwepiskopi Ssabasumba Paulo Ssemwogerere asinzidde kibiri mu makindye Ssaabagabo n'agamba nti ekiseera kikyali kya kusoomooza, embeera tennaba kudda mu nteeko. Kusaba abashikitas bakuru wa masomero abazadde mbakwate bulungi emigambo gy'ensimbi n'abamuja batezibiriwo obeere mbagumiikiriza tube nkola nasobobeera nga basasula nga tebalyazaamaanya ate muleke kubakimisa buli kintu oluusi nenda bazibi basaba abazadde sabbuuni emiti etaano omwana n'omuuza etaano gikozesa nti akozesaako ebiri naye etaano genda batatugire toileti pepa engeyo kimanyirisi rimu za pepa nabiyitirivu yonna byonna byonna bimalawo ne sikulu fiisi abazadde tubeerewo egendere Y'omusomesa omutendekere yaliko omubaka mu Paalamenti ya Uganda owamakindye Ssaabagabo Manuel Ssempala Kigozi Ssajjalya Beene, naye alambisa obukulu bw'abasomesa okukwatagana obulungi n'abazadde mu kiseera nga kino. Amasomero mu budeebude baticha bade batandise okukola obudaala bwabwe n'ebigenderako toka muganda kuba bwonoka muganda tojja kuleeta kizibu. Nze ndowooza nti muyambe buyambi akadaala kadduke kamuyambeko kubana omusaala gw'abasomesa mugumanyi ate n'eno omulimu gutambule. Abayizi tubegayiridde nnyo nabo mubayambe babenga bamuntu omutima gudda mu kusoma si ekyo kyokka, nammwe abazadde nammwe mukole omulimu gwammwe kati mubirabye obuzibu bwe tuweramu mu masomero bubagwiridde ndowooza kati mukitegedde tukwatize wamu tulabe nti abaana emyoyo gyonna giddawo gijjidda mu nteeko tusobole okusoma obulungi eggwanga tulitwale mu maaso. Mu ngeri y'emu n'abamu ku bazadde basabye gavumenti ya Uganda eyongere okuteeka essira ku kyamasomero obutayongeza bisale nga bano okubadde lw'egiina balagadde owaggangu mu Ssaabagabo Makindye ssaako kansala ku Masajja Division Zaina Birabwa bagambye nti embeera y'omuggalo ebasoomoozezza nnyo. Tuteekeyo mpolampola okusinziira ku mbeera ennaku zino eriwo. Ennaku zino ssente si nnyangu okuzifuna naye kasita tunaateesa n'abakulu b'amasomero manyi bajja tukwatirako ku mbeera ffenna gye tuli mukwa fina embeera ya kuyambagana era nsuubira abaana tujja basomesa ate era bajja kusobola okukola obulungi n'ebyetaago byonna tujja kubibawa okusinza mu mbeera yonna gye banaaba tukwasaganyizaamu abasomesa n'abakulu b'essomero bonna manyi tujja funa obusobozi obwo obw'okuzaayo abaana mu masomero fenna. Ebyetaago bye batusalidde yo bya bbeeyi ssente nnyingi ebyetaago bingi. Kitongole ekitaba kampuni ezitwala abantu ebweru wa Uganda okukuba ekyeyo ekya Uganda Association of External Recruitment Agency kisabye ministro y'ebyobulamu eyongere ku makeberero ag'abantu abagende Dubai agabakebera obulwadde lumiima mawuggwe kisobozese empeereza eno okutuuka ku bantu mu budde n'okwewala akavuyo ku kisaawe Entebbe. Ministro y'ebyobulamu yakkiriza laboratory bbiri zokka okukebera abantu abagende Dubai okuli Kazuri Laboratory ne Test and Fly ze bagamba nti ntono okusinziira ku muwendo gw'abantu abakeberebwa buli lunaku. Ensi eya United Arab Emirates yazzeemu okukkiriza ennyonyezi v'e Uganda okugenda mu nsi eyo oluvannyuma lw'okuyimirizibwa ekiseera olw'obulwadde lumiima mawuggwe obwasitula enkundi mu nsi yonna. Amyuka ssenkulu wa Uganda Association of External Recruitment Agency era nga yennyini ntebe owake HM International Consultants Ibrahim Boogere agamba nti singa ministry ebatereereza ensonga eno emirimu gyabwe gya kutambula bulungi. Kati embeera tumaze okukitegeera tulina kutambulira mu COVID abantu bagendere emirimu kati kyabuwaze nti okugenda ku nnyonyi olina okuba nga olina sisitaala n'ekirala ng'olina ddabo gyako oba vaccination certificate tojja kutambula nga tebakugema. So buli muntu yenna alina enteekateeka y'okutambula weeza ogenda kukola oba kukyala wakusuubula kiteeke mu nkola bagende bakugeme osibere ng'ofuna certificate ekukkiriza okugenda buli wamu. Ibrahim Boogere azzeemu okusaba abantu ne kampuni ezitwala abantu ebweru okujjumbira okwegemesa ekirwadde lumiima mawuggwe kibasobozesa okukola emirimu gyabwe obulungi. Y'omwogezi w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mbuuka z'ennyonyi mu Uganda ekya Uganda Civil Aviation Authority Viani Rujja agambye nti eby'embuuka z'ennyonyi mu kiseera kino bitambula bulungi. Flights ezive Uganda ogende Dubai
zatandise okuddamu na 8 January 2022 era nga twatandise ne Uganda Airlines ne Emirates tusuubira ne Fly Dubai ijja kuba ne yetandika nga 10 wenjogerera bitambula bulungi ne flights endala zonna zi operating nga bwe zibadde. Abantu abeeyisa ab'enzikiriza y'ebyobuwangwa n'ennono ababadde babuulira nga bavvoola enzikiriza endala baleesewo akacyankalano ku mukolo ogw'okwabya Olumbe. Omusasi waffe Tomusange Kayinja yalina ebikirawo. Abasamize abeeyogeddeko ng'abakkiririza mu nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono baleesewo akajagalalo ku mukolo ogw'okwabya Olumbe lw'omutaka Ssabasumba Joseph Matovu Ssebbowata byetise e Kasala mu Buddu, ng'ono eyafa omwaka oguwedde yafiira ku myaka 14 egy'obukulu. Yali yalama nti tebamusabiranga mu nzikiriza ezisusuuta Kristo era bwe gwali nga yalama era n'azikibwa mu mbugo 10. Ono era kigambibwa nti yalama nti mu kwabya Olumbe lwe ab'enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono be bakolanga emikolo egy'okumusabira. Bano nno nga bakulembeddwamu eyeeyise Ssabatabirizi Kato Muwanga Ssenkandwa abadde yeenaanisa ebyambalo era ng'atikidde n'enkonfiira empanvu atandise omukolo ogw'okusaba ng'ali ne bannabalala 8. Ssabatabirizi Kato Muwanga Ssenkandwa ajja abantu mu mbeera naddala abo ab'enzikiriza ezisusuuta Kristo wamu n'abayisiraamu mu kifo ky'okubuulira ku nzikiriza y'ey'obuwangwa n'ennono ate bwazze mu kuvvoola enzikiriza endala. Gubadde mukolo meya wa divisioni ya Nyendo Mukungwe wekitiwa Mulindo wa Michael Naku Musana kwasikidde mukadde wono Ssabasumba Joseph Matovu Ssebbowa tabyetise Abasamize kwe bamutendereza ennyo olw'okussa mu nkola ekiraamo kya kitaawe. Ssabatabirizi mu kusaba asabye omusika Mulindo wa Michael Naku Musana naye abeere mu nzikiriza eno nga kitaawe. Webale nnyo omusasi waffe Tomusange Kayinja. Mu mawulire ag'ebyemizannyo abadde omuzibizi wa kilabu eya Vipers ekukyangira mu liigi y'abeminywere ya Uganda Premier League, Omulangira Aziz Kayondo mu butongole asiibudde kilabu eno nga yeetegekera okugenda e Bulaaya okutandika okuzannyirayo omupiira ogw'ensimbi. Aziz Kayondo nga yava ku ssomero lya St Mary's Kitende okugenda mu kilabu eya Vipers alese awangulidde kilabu eyo ekikopo ekya liigi kimu n'ekya Uganda Cup, naye nga kilabu gy'agenda okwegattako e Bulaaya tennabakwasa nguzibwa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Akejago katandise mu Bungereza n'ensi endala ezikkiririza mu bukulembeze bwayo obw'ennono nga beetegekera ebikujjuko eby'okukuza emyaka wajinda bansanvu egyekutte kasookedde nga n'abakyala Queen Elizabeth II ali engoma ya Bungereza. Queen Windsor Alexandra Mary Elizabeth II ali engoma ya Bungereza mu 1952 nga wa myaka 25 nga yadda mu bigere bya kitaawe King Albert Frederick Arthur George VI yabulanga wa miaka 56 nga alamulidde Bungereza emyaka 10. Emikolo egy'okukuza emyaka 7 nga Queen Elizabeth II alamula Bungereza gitandika lwaleero ku lw'okusooka n'okuyiyawo kafeke omupya okujjuukirirako omulembe gwe nga bwe banaatuukira ku ntikko y'emikolo gino mu mwezi ogw'omukaaga n'abakyala ajja kuba ng'atemera mu myaka egy'obukulu 96. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyapa Safama gaganyo. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi okwetooloola sensi obulwadde bwa mukenenya gye businga okutta abantu nga buli mwaka butta abantu 214,000 n'omusobyo. Brazil yaakubiri mukenenya atta abantu 112,000. America yaakusatu, Mexico yaakuna, Colombia yaakutaano, Chile yaamukaaga mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Bassa.